Haleluya, haleluya! Mukama waffe yeebazibwe, atenderezebwe Kabaka. Haleluya! Twayize mu Baruumi omutwe ogw'ekkumi akanyiriri ak'ekkumi n'omusanvu nti okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Amiina. Haleluya! N'olwekyo nnina okuliisibwa olwo okukkiriza ne kulyoka kujja. Kitegeeza nti waliwo engeri okukkiriza gye kujjamu abooluganda, kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Ow'oluganda mpuliriza mukwano gwange njagala otegeere nti Yesu bwe yagamba nti owonyezeddwa, yagambanga nti okukkiriza kwo kukuwonyezza. So si teyagamba nti nkuwonyezza oba teyagamba nti essaala yo ekuwonyezza, wabula yagamba nti okukkiriza kwo kukuwonyezza. Kitegeeza nga sinnatandika kusaba, nnina okusooka okutegeera ekyawandiikibwa. Ekyawandiikibwa kino nkikkirize. Aleluya ow'oluganda. Olwo ekyawandiikibwa kino kitandike okuzimba okukkiriza mu nze. Olwo mbikkule omumwa gwange njogere okukkiriza okuva mu kyawandiikibwa kino. Olwo okukkiriza kuno kugende kuleete ebibala. Haleluya. N'olwekyo twayize nti waliwo emitendera esatu gye tuyitamu okuba nga okukkiriza kuno kukula mu bulamu bwaffe. Ekisooka, nnina okubeera n'ekigambo kya Katonda. Ekyokubiri, nnina okuwulira ekigambo kya Katonda. Wakati mu kuwulira ekigambo kya Katonda ow'oluganda nneetaaga okuba nga nzigulawo omutima gwange n'omwoyo gwange eri ekigambo kya Katonda okusobola okuwuliriza ekyo Omukama Katonda ky'agamba. Nnina okukkiriza Omukama Katonda okusobola okwogera nange. Haleluya! Ebiseera ebisinga mu ssaala zaffe tuba twogera naye ng'ate ffe tetwagala kuwuliriza Omukama, tetwagala kuwuliriza ky'agamba. Ffe tuba twagala twogere, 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 naye nga ye tetumuwadde kaseera kwogera naffe. Owooluganda, tulina Omukama okumuwa akaseera. Omukama tulina okumuwa omukisa ayogere mu bulamu bwaffe ng'ayita mu kigambo kye. Omutendera ogwokusatu nti okuyita mu kuwulira ekigambo kya Katonda kino olwo okukkiriza nga kujja. N'olwekyo tulina okubeera n'ekigambo kya Katonda, tulina okuwulira ekigambo kya Katonda, okuyita mu kuwulira ekigambo kya Katonda okukkiriza ne kujja mu bulamu bwaffe. Haleluya ow'oluganda. N'olwekyo olwaleero tugenda kuba nga ate tusoma era nga tuyiga butya ekigambo kya Katonda kino ekiramu era ekijjudde amaanyi. Ekigambo kino butya bwe kifuuka ensigo mu bulamu bwange. Haleluya. Kubanga ekigambo kino bwe nkitegeera ng'ensigo, jjukira nti ekigambo kino mu Luguliiki kiyitibwa rhema. Kaakati rhema kitegeeza ekigambo ekyogerwa. Haleluya. Kubanga ekigambo kino singa kiba tekyogeddwa ow'oluganda, kitegeeza nti sisobola kukiwulira. Kaakati rhema kitegeeza ekigambo ekyogerwa. Y'ensonga lwaki Bayibuli egamba nti okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. So si nti kujja na kuwulira kuwulira kigambo kya Katonda, wabula okuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Haleluya. Ow'oluganda, nga bwe kiyinza okubeera nti oyinza okuba ng'ofunye ebbaluwa eva eri omusawo, ng'ebbaluwa eyo ewandiikiddwamu amawulire amabi. Ebbaluwa eno bw'omala okugisoma n'etandika okwogera naawe munda muli n'owulira ebigambo ebyo, bakugamba oli mulwadde, ofunye obulwadde bwe buti ne bwe buti. Kaakati amawulire ago amabi gatandika okuzimba mu ggwe. Amawulire ago gatandika okukula mu ggwe. Amawulire ago gatandika okuleeta obubonero munda mu ggwe. Otandika okweraliikirira, otandika okufuna okutya. Mu ngeri y'emu n'ekyawandiikibwa n'ekigambo kya Katonda bwe tukisoma ne tukikkiriza, ekigambo kino kitandika okuleeta okukkiriza munda mu ffe. Haleluya! Kubanga ekigambo okukkiriza kujja na kuwulira, okuwulira n'ekigambo kya Katonda. Singa ekigambo kiba tekyogeddwa, kitegeeza sisobola kukiwulira. N'olwekyo kuno kubanga okuwulira ogwokubiri, kuba okuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Kitegeeza nti okuwulira okwokubiri kwe kuwulira ekigambo kya Katonda, okuyita mu kigambo kya Katonda. Tuwulira eddoboozi lya Katonda okuyita mu kigambo kye. Owooluganda, Omukama ayogera naawe okuyita mu kigambo kye. N'olwekyo sigamba nti kusoma busomi Bayibuli, sigamba nti kulaba bulabi ennyukuta ezo eziwandiikiddwa mu biddugavu ku lupapula olweru. Haleluya! Owooluganda, ebigambo bino by'olaba mu Bayibuli, ebigambo by'olaba ebiwandiikiddwa mu biddugavu ku lupapula olweru, birina okukyusibwa lifuuke eddoboozi ly'owulira. Kubanga okukkiriza kujja na kuwulira, okuwulira n'ekigambo kya Katonda. Owooluganda, okukkiriza tekujja kujja ng'osoma busomi. Okukkiriza kujja na kuwulira. Ebigambo bino birina okukyusibwa bifuuke ebigambo by'owulira, bifuuke eddoboozi eririna obulamu. Haleluya! Kakati ki ekinaakyusa obulamu bwange? Ennyukuta zino ze ndaba mu biddugavu? Kituufu, ennyukuta ezo zijja kukyusa obulamu bwo, naye ng'ebigambo ebyo bisoose kukyusibwa ne bifuuka eddoboozi ly'owulira eririmu obulamu. Haleluya! N'olwekyo ow'oluganda, ekigambo kino ng'omaze okukifuula ekigambo kyo, ne kifuuka, e, e, ne n'owulira ddala ng'Omukama ayogera naawe, n'eddoboozi n'oliwulira nga lijja gy'oli, obulamu bwo bujja kukyuka. Naye kino kinaakolebwa kitya? Mwoyo Mutuukirivu y'akikola. Ow'oluganda, Mwoyo Mutuukirivu akuwa okutegeera n'okumanya okw'Ekigambo kya Katonda. Afuula Ekigambo kya Katonda ekya ddala gy'oli, n'akifuula Ekigambo kyo, n'ayogera naawe, n'owulira eddoboozi eryo. Kaakati eddoboozi eryo Mwoyo Mutuukirivu ly'akutaddemu, bwe litandika, ly'atadde mu Kigambo kya Katonda, bwe litandika okwogera gy'oli, olwo okukkiriza kutandika okujja gy'oli. Haleluya! Mwoyo Mutuukirivu amanyi buli kimu. Alina amagezi ga Katonda. Amanya ekigambo kye weetaaga mu kaseera k'obeera olimu. Era ekigambo ekyo y'akifuula y'akifuula ekiramu, y'akiwa eddoboozi ne kyogera gy'oli. Ekyo bwe kitandika okubeerawo ow'oluganda, otandika okuwulira eddoboozi lya Katonda eddamu, Katonda omulamu, ng'ayogera naawe, ng'ayogera mu bulamu bwo okuyita mu Kigambo kye. Haleluya! Eddoboozi lino ly'owulira, bw'oliwulira, n'oddamu n'oliwulira, n'oddamu n'oliwulira, olwo okukkiriza kutandika okukula munda mu ggwe. Kyonna ky'oba weetaaga, ow'oluganda, oba kyonna Mukama ky'aba weetaaga omanye, eddoboozi lino litandika okukuleetera okuyita mu Kigambo kya Katonda. Olwo Ekigambo kino ne kitandika okufuna obulamu munda mu ggwe, ne kitandika okukola ebyo Mukama Katonda bye yakituma okuba ng'akola. Gy'okoma okwebulirira ku Kigambo kino n'owulira eddoboozi lino, naye gy'akoma okukola mu bulamu bwo. Haleluya! Kitange ali mu ggulu, njagala okukwebaza olw'okutuyigiriza amazima gano nti okukkiriza kujja era kujja na, kujja n'okuwulira, n'okuwulira Ekigambo kya Katonda. Olwaleero otuyigirizza, ayi Katonda wange, butya bwe tusobola okuba nga tufuna okukkiriza kuno, na butya bwe tusobola okuba nga tubeera wadde nga tuli mu mbeera ey'okutyoboolebwa, tuli mu mbeera ey'okusoomoozebwa, tuli mu mbeera etasanyusa, nga tetulina kubeera mu ndowooza ya mubiri, wabula ne tusigala nga tuluubirira ekigambo kyo, ne tusigala nga amaaso gaffe tugatadde ku kigambo kyo, ng'ekigambo kyo kyogera mu bulamu bwaffe. Olwo ekigambo kyo kino bwe kitandika okwogera mu bulamu bwaffe, kireeta kitandika okuleeta okuddibwamu okw'essaala zaffe, kitandika okutuwa amagezi aga Mwoyo Mutuukirivu, kitandika okutuwa butya bwe tusobola okuva mu mbeera zino ze tulimu. Tukwebaza Mukama, kubanga ekigambo kino kifuuka obulamu gye tuli. Ekigambo kino kikola mu ffe nga Mwoyo Mutuukirivu akiwadde eddoboozi ne kyogera gye tuli, okukkiriza ne kukula mu ffe. Haleluya! Kitange, tukwebaza kubanga Mwoyo Mutuukirivu ekigambo kino akifuula ekya ddala gye tuli era n'akifuula ekigambo ekyogera gye tuli. Tukwebaza Mukama kubanga oyogera naffe buli kaseera okuyita mu kigambo kyo. Ekyokulabirako, okukkiriza kujja, kujja na kuwulira, n'okuwulira n'ekigambo kya Katonda. Bw'otunuulira obulamu bwa Maliyamu omutuukirivu, yali omuwala omuto abeera mu kaalo akatono ak'e Nazaaleeti. Naye malayika bwe yamulabikira, yajja n'obubaka obuva eri Omukama Katonda. Malayika yagamba atya? Nti, Toba na kutya, Maliyamu, kubanga ofunye ekisa eri Omukama Katonda. Aleluya, abooluganda. Omukama y'omu yayogera ne Maliyamu n'amugamba nti toba na kutya. Omukama y'omu ayogera naawe ow'oluganda, akugamba nti toba na kutya mwana wange, kubanga ndi naawe okuva mu kaseera kano okutuusa ku nkomerero y'ensi. Ow'oluganda, oyinza obba ng'olina embeera ez'enjawulo z'oyitamu, oyinza obba ng'olina ebirowoozo bingi mu bulamu bwo, ng'ebirowoozo bino bikontana n'ekigambo kya Katonda, bikontana n'ekisuubizo kya Katonda, ng'ebigambo bino oba endowooza zino zikontana n'ekyo n'ekyo kye njogera essaawa zino. Kitange, njagala okukwebaza olw'omuntu awuliriza essaawa eno, kubanga embeera gy'ayitamu y'embeera eri abayigirizwa bo gye baalimu ku lyato bwe baali mu kutya, nga tebalina kukkiriza, nga balowooza nti basobola okufiira ku nnyanja, so ng'ate ku lyato wali kw'oli, wali ng'oli nabo, naye ne bajjula okutya. Kabaka wa bassekabaka, njagala okukwebaza kubanga wagamba nti abo ababeerawo n'abatambula mu kukkiriza be bakusanyusa, so si abatambulira ku ekyo kye balaba. Njagala okukwebaza Mukama kubanga mu kaseera kano embeera eno ey'obutakkiriza ebadde ku baana bo, ekifunyo ne kibadde ku maaso, kibavaako mu kaseera kano. Kitange, mu kaseera kano ak'endwadde eno etambula, abaana abamu Mukama beeraliikiridde nga bagamba nti bayinza okufa, naye njagala okukwebaza kubanga olwaleero akawuka kano omaze okukatta n'okajja mu baana bo. Nga twebulirira ku kigambo kyo, omaze okuleeta okuwonyezebwa ku bantu bo. Mukama Katonda wange, njagala okukwebaza Kabaka wa Ssekabaka kubanga abawuliriza bonna essaawa zino waliwo amaanyi ag'okukkiriza agayingira mu bulamu bwabwe ne gakyusa buli kimu, ne gakyusa obulamu bwabwe, ne gakyusa amaka gaabwe, ne gakyusa abaana baabwe, ne gakyusa buli kimu. Njagala okukwebaza kubanga waliwo Omwoyo Omutuukirivu atambula essaawa zino ku baana bo. Ampuliriza, waliwo amaanyi ga Katonda agakukkako essaawa zino. Waliwo amaanyi ga Mwoyo Mutuukirivu agakka mu bulamu bwo. Okukkiriza kutandika okukula mu ggwe mu kaseera kano. Otandika okufuuka ekyenjawulo mu bulamu bwo mu kaseera kano. Mwana wa Katonda, leka amaanyi ago gatuule mu bulamu bwo. Ng'owuliriza ekigambo kya Katonda, leka okukkiriza kukule mu ggwe. Leka olunaku lwaleero lubeere olunaku olw'ebyamagero mu bulamu bwo. Omukama Katonda alina ekintu ekijja ky'atonda mu bulamu bwo mu kaseera kano. Omwoyo gw'obutakkiriza ogubadde mu bulamu bwo mu kaseera kano ngusindika ku mussalaba. Mwana wa Katonda, leka okukkiriza kwo kukule. Leka ogende obuulire enjiri. Leka ogende obunye amawanga gonna ekigambo kya Katonda. Haleluya! Mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, mwana wa Katonda, gamba nti amiina. Omukama abampeere nnyo omukisa, awe omukisa ab'ennyumba yo n'abo bonna b'onaatwalira enjiri balabe omukono gwa Katonda. Amiina.